kibiina n'omukono gwe oguwonya akutte n'ekitala mu ngalo buli mulabe wamukankana wanika emikono waggulu omusabe akusumulule Batimayo teyasirika bwe yawulira nti wuwe yayita omwoyo Batimayo teyasirika bwe yawulira nti Yesu ayita gasajja gamugamba asirike Batimayo teyasirika ti Yesu Katonda wange mwana wa Dawudi onsasire Yesu akola ebyewuunyo nva wano nga nange ndaba omwoyo uyo ayita mu kibiina gw'omulwadde kwate wakuluma towanika emikono waggulu omwoyo w'omutukuvu ani awulira empewo mu kibiina omuliro atabamu enkuba mpuulire enkuba abalwadde muwona weereza enkuba etunaze naze fenna omwoyo emotoka ya kaseerezi obulamu obupya bwe tugenda okutandika bampita Dawudi Katuluba twangalira Kasejjere ndi musajja mulimi naye ngabo tuwangadde naye nga y'omu ku bantu ababuulira abantu n'okuzaala yazaala naffe n'atuzaala Katonda yeebale okulaba ku ntaana ye n'atalaba ku ntaana zaffe abasinga obungi twagala kulaba ku ntaana z'abaana baffe naye neebaza abaana abamulabiridde kubanga ngabo tajulidde ng'abaana be we bakyaliwo agezezzaako bamulabiridde yabateekateeka naffe atuyambye ekizibu kiri kimu nti abantu abasinga buli tulowooza nti okufa kizibu naye nedda ntandikwa ey'obulamu oluki okujja neebaza Katonda nti obulamu we bwatyo oba bwa myaka ki oba myaka ki bwe butyo webukoze eki bwe bubadde naye nga ffe ewaffe Kasejjere ewaffe Ekijjumagwa ewaffe Lwamata nga bwe tabadde na kizibu kyonna naye
twebaza obulamu Katonda bwamukozesa ngamba abaana nti ebintu bye byalese gyebiri twabikutaddeko obukuumi okuva lwe tugamba wabadde wayogera wano nze omunze nali omugenyi omukulu ng'akuza birthday naŋŋamba nti nze simanyi nemugamba nti nedda ojja kubeerawo naye n'olunaku olwaddako nemugamba nti sife twasooka ate sife tugenda okukola ki okusembayo tubeere abaki beera mugumiikiriza naye ntugamba ogenda kufanfaaki fa enfe ennungi nga Katonda gye yatuyambye yafudde enfe ennungi nga talumye talina muntu bwakolimidde talina muntu bwakoze eki bannange ebigambo nina bingi naye neebaza Katonda olw'obulamu bwa muganda wange olw'abantu b'ekasejjere ng'omuluka olw'amatange gombolola neebaza Katonda olw'obulamu bwe Katonda yeebali ebintu bye abaana be bajje babinone nabitaddeko obukuumi obumala tewali agenda bikola ki tobijjawo neyanziza neyanzege omala okumukuba polisi oluvannyuma ate oddayo newankubadde na distance tetukuumye naye Katonda yanaamanya mpola mpola ng'omukuba polisi oluvannyuma n'oddayo banne bawakaaganya kasita omukuba polisi oluvannyuma ng'ovaawo ne banne bamukuba polisi oluvannyuma mpola mpola ng'ate bwe twanguyako kubanga enkuba nga bwe mugiraba emaze okuzingako mpola mpola jangu mukuba polisi oluvannyuma oddayo mukate aha mpola mpola mwebale kwesiga mwebale kwesiga mwebale kubeera bagunjufu mwebale kubeera bagunjufu mpola mpola ng'oddayo kuba agagumbi bukedde tukwate bukedde tugenda gaweereza batufiiriddwa mututuukirira era embere mutuleetedde nnyingi so nga ate ffe oluusi tetufuna budde bambi temutubikira nze ayogera nammwe nze Pasco Mbangukira omusika w'omugenzi Erimiya Mbunabatwa agalamidde ewa Bikookooma mu Kalangalo Sub-County Mityana District. Ku bitonotono byenjawo okwogerako nja kwogera lwaki Namaseenene yafuuka ensonga mu famire ya kitange omugenzi. Kitange omugenzi kyenzijukira mu 1972 nga nkyali mwana muto ebibanja n'ettaka tebyatandise lwaleero. Ekibanja kye twaliko omwami omu yakitemako ng'agamba nti kyayingira mu ttaka eritaali lirye. Kitange olw'obusungu yasunguwala bulungi kuba ne ssente yali alina n'agamba nti sirina bwe nja kulera baana bano ng'ekibanja kinfundiridde bwe kiti. Bw'atyo kitange mu 72 n'agula Namaseenene wano we tuli. Bw'amala okugula Namaseenene n'asindikayo mukulu wange Mutabaazi Erifaazi
abeere mu kibanja oludda olumu n'alwesigaliza. Akaseera kayitawo katono myaka nga 3 mu 1975 ne wabaawo okukyankalana mu bakadde bange bombi, maama ne taata. Kakati ebyokugabana tebyatandise eggulo. Maama ng'agamba nti owange gwe wanzija gye wanzija ebunaayira, kakati nfunira oba onkyaye nfunira wembeera. Yensonga etutuuzizza wano kitange n'awaawo mmange mu 1975 bw'amukutulirako ekitundu ekikye kiri ne kisigala nga kya mutabaazi mukulu wange, ekikye ekimu ne kisigala wakati nga kya kitange. Kakati mutabaazi atandika okuzaala abaana ng'aye takyabakomyawo eri ewa bikookoma ng'ayina okubaziika ku kibanja kye. Kampegaano yogayoga nga naye yennyini tumuganziseewa n'amaseenene. Olwo mmange naye wano bwe tuli embuga ye naye bw'afudde naye kibummulo ne tumuteeka n'amaseenene. Kati muto wange anzirirako ddala eyafudde teyakola kikyamu bw'aba yalaama nti ajja kwebaka n'amaseenene, kubanga waliyo mukulu we, waliyo abaana ba muganda we ne mmange yennyini naye waali. Mukulu wange mbadde ŋŋendayo nga munsanyukira bulungi obabamu mundaba simanyi, naye mukulu wange buli kiseera gw'abadde ayita abadde amuwa ssente ezimuleese n'ezimuzaayo. Kyakusaalirwa nnyo ti first born wange Baligeya ennaku zino yankabirira nnyo ye mukulu wange ng'agamba agenda amulabe. Mwana ne mugamba gendayo akugambye ajja kuwa ssente ezikuleeta n'ezikuzaayo. Kale mukulu wange nze bwe yampita byalinga ebyokusaaga n'aŋŋamba nkuyise ngusiibule. Nalina mukoddomi we gwe nali naye ne mugamba wayi nga bw'ono atera nnyo okwagala okuyomba n'okulwana tabanga yalwanye lwaki aŋŋamba nsiibule, alabika ndowooza yalwanye obanga ali mu kkomero oba ali atya. Bwe ntyo neepakira ssaawa 7 ne ŋŋendayo era namusanga mulamu. Kakati emabegako awo kyeyamaani bwange ono Goloba yafuna ambyulensi n'amugya eyo gye yali n'amutwala mu ddwaliro ekiboga. Era ssebo webale nnyo webalire ddala. Kaakati n'atandika okugondagonda bw'atyo naye mu nnaku 3 omwana Godi Godi mwana wange oyo ye mwana eyankubira essimu nti wange taata ali bubi, embeera eganye ali mu ddwaliro ensambya bbanga lya nnaku 3. Omwana ne mukubira ekeera ne mugamba nti ebyaleero transport aba mungi nti naye nja kufunayo ku ssente mbaweereze zibayambe. Olunaku lwajjo nga kusimu mbadde nkyateekateeka nti mpeereze ssente nga nkubira essimu nalimu n'ekiyongolerera bweti si bwenfaanana era nnaku zino ndi mulwadde. N'aŋŋamba nti taata kale neebazizza nnyo n'abakungubazi abatambudde mu budde bubi bwe buti ne muba nti mutulinnyidde mu musaayi ne mujja tuwerekere muganda wange. Mbaagaliza okubeera naffe obulungi, mwebale nnyo na byonna bye mutukoledde, mwebalire ddala. Mbaagaliza olugendo olulungi nga twawukanye. Mutabani we omukulu nga omwogeze yabadde wano nga bwe yabategeezezza bambi ali mu Japan naye akungubagidde wamu naffe era abeebazizza wadde taliiwo byonna bye mukoze kubanga obwedda njogera naye ku ssimu munaabandabira nga muzzeeyo. Mukama abampeera omukisa sigadde ndi pasiko mbangukira w'omugenzi. Ojje obeeko ebigambo by'otusuulayo. Sebo emusimpe bazze okumpa akakisa kano kitalo nnyo kitalo ddala bakadde baffe ekya mukadde waffe tuvuddeko. Amannya agange Omulangira Goloba chairman Oswano wa kiryo kya ng'okusookera ddala nsooka okubeebaza olw'embeera yonna gye mutubeereddewo mu mbeera yonna gye tuyiseemu ey'enkuba nga yemugirabye okuva twategedde mukadde waffe kyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Mwasaasaanyiza amawulire ne mutegeeza buli omu. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukadde wange ono emabega awo nga jjajjawojja wagambye waliwo omukwano gwaffe Ekyagera Peterson ali mu nsi z'ebweru. Yantegeeza n'aŋŋamba olumu ti omanyi chairman taata mulwadde nnyo naye njagala ovuga emmotoka eno nga bwe kisoboka tulabike nga tumutaasa. Bwetyo twayingira emmotoka
ne tugenda gye nali simanye lw'amata munda eyo naye twamusanga akyaliwawo yali akolera ne tumugjawo ne tumuvuga tumutwala ekiboga naye ekisinga okunsanyusaako n'okumujjukira titwali tumutwale twamutuusa mu ddwaliro abadde musajja nga talaga nnyo nti embeera mbi era ng'akuzaamu amaanyi gwagenda okumujjanjaba twatuuka mu ddwaliro ekiboga n'agamba nze banzijjanjabe kakati munzizeeyo ewaka nteeredde ndi bulungi ne tumugamba ssebo osaaga oba otya kusula ku kitanda ojja ssulawo paawa okutuusa nga abasawo batukkiriza okuva mu kifo kino naye ggwe tojja tuwa amateeka kukuzzayo waka nga abasawo tebannakolaki tebannatukiza agamba nze nteeredde munzize ne tumugamba nedda bwe tutala twamulekayo n'afuna obujjanjabi obumala era abasawo ne batusiibula ne tumuzza ewaka naye kyannaku nnyo nti nawulidde buwulizi nti taata afudde tetwawuddemu ti ate taata yazemu okulwala ate kinene nawulidde buwulizi nti taata akoze ki taata afudde n'olwekyo ntuusa okusaasira kwange eri famire eno eri bataata bamaama abooluganda nti kitalo nnyo okuviirwako mukadde waffe kyenzizaako okwebaza ye ttiimu waka gye tukoze nayo kuva twatandise mutulaze okwagala abantu mwenna ab'ekitundu kino abantu b'ekiryokya mutulaze okwagala mu mbeera gye tubaddemu enkuba mugirere abafumbye emmere mabegaawo gye tugenda okulya waliwo ttiimu endala eri eri ku ntaana buli kimu kyanga kibadde kya bugubi nnyo naye mbeebazizza nnyo olwa ttiimu waka gye mukozesa n'obumalirivu bwe mutulaze okusobola okweyekera taata waffe nja baagaliza akadde akalungi mbasiibulidde awo omwogezi sebakazindayo kakuddiza ebikolwa mu kaseera kano nja kusaba ekkanisa etandike ogwayo ekkanisa etandike ogwayo ng'ekkanisa etuusa okusasira kwayo eri abantu mwenna okuva gye muvudde mu ŋŋendo empanvu n'ennyimpi nti mwebale nnyo mwebalire ddala kujja kuwerekera muganda waffe ono era njimiridde wano ng'omuweereza w'ekkanisa ey'ennamiwunda ku Gospel Church era nga ndiwo wano ng'omwana naye ku ludda olwo olw'abaana ng'abaana naffe tuli basanyufu kulwammwe abazze okutuwerekererako taata waffe bannange mwebale nnyo mwebalire ddala ekkanisa egenda kubanga etandika obuweereza abantu mwenna abakkiriza abali wano tugenda kubanga tusituka tutandike obuweereza tugenda kutandika n'oluyimba n'oluvannyuma tugende maaso Si
tulinde oluyimba lumu kakati mu kaseera kano tugenda okuba nga twaniriza omuweereza okuva mu kanisa y'ekiryokya Church. Sebo twaniriza nnyo Mukama. Naye ate era tukyebaliza Katonda kubanga atuleseewo okubeera nga tukyali bajulizi oba bajulirwa ku bino byonna ebigenda mu maaso. Erinnya lyange yenze mu biru John Bosco ekkanisa ya Kiryokya Full Gospel Church. Okusooka byonna njagala okusaasira kwange eri abakungubazi bannange nange bwe nazze okukungubaga mwenna abazze okukungubagira awamu n'abantu abo mu nnyumba eno era nga tukitegere nti Pascal jjajjaffe kubanga babadde ayogera naffe nekitegera nti jjajjaffe nga tukungubagira wamu nabo awamu n'abaana bonna abakwatibwako ensonga eno ate era ne maama w'abaana bannange kitalo nnyo era kitalo ddala bwe tubanga tuviiriddwako mukadde waffe ngabo ffenna gwe tubadde twagala kiseera kino kale tukyasobola kumuyita n'ayitaba ate era tukyasobola kwogera gyali ebintu bibiri nga ngenda okwogera ekigambo kya Katonda muganda waffe jjajjaffe bw'abadde ayogera n'ekigambo ekyatandikiddeko naga nti muganda waffe yali yatugamba nti kyanjula bwatyo bw'ayogedde ng'ali ku muzindaalo ndowooza kigambo kya nsonga kuba sitera kugenda mu kuziika ne mpulira abantu nga boogera ebigambo ebifaanaganako bwe batyo lwaki tebaagala kubyogera kubanga kisiba okwogera ebigambo eby'amazima ate njagala nakukyebaliza Katonda kubanga ne muganda waffe newankubadde ng'agenze naye yali mwanjulukufu ng'asobola okubuulira abantu nti abaaye eno y'embeera gye ntambuliramu. Ekyokubiri era njagala kwebaza Mukama ku lw'omusajja wa Katonda ono bwe yabadde ayogera yatubuulidde nti mwami Ngabo abadde musajja Mukatuliki mwami Ngabo abadde musajja Mukatuliki naye n'agamba nti abalokole ne basalawo okujja boogere ku mulambo gwe nga boogera eri abantu abalokole ne basabibwa okubeerako n'obuweereza bwe bakola naye njagala mwenna okwongera okubajjukiza bassebo ne bannyabo kubanga singa babadde nti bayagadde bwagazi kujogamba nti bo basanga bisibye ne beetikka bwetisi nedda ekyo kubeera ne wooyimiridde ate era n'otegerekeka bulungi n'olw'ensonga eyo njagala okusoma ekigambo kya Katonda ekiri mu njiri eya Matayo njagala kusoma enjiriri bbiri zokka olw'obudde era bwe naaba maze okuzisoma bassebo ne bannyabo tujja kweyongerayo n'enteekateeka endala kwe alina bayibuli yo naawe atagirina nsabye owulirize mu linnya lya Yesu. Zigamba nti so tebakoleeza ttabaaza okugivuunikira mu kibbo wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo nayo ebaakira bonna abali mu nju. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu balabenga ebigambo ebirungi bye mukola balyoke bagulumize Kitammwe ali mu ggulu. Bassebo ne bannyabo wali muntu yenna eyali yagadde era kyenzikiriza nti ekiro ekyakeesezza olwaleero abaatuleetedde tenti zino n'ebyuma baatuleetedde n'amataala naye kaakati abantu basobola obutakutegeera singa oleeta ettaala ng'oyagala abantu balabe ate n'ogisaanikira mu kibbo kitegeeza nti ekigendererwa ky'ettaala kiba tekikoze bulungi engeri y'emu bassebo ne bannyabo abantu bangi Rwanda abaana ab'Oluganda nga bali mu kulwanagana ng'omanye kibalwanya kintu kitono nnyo kye basobola okutuula ne bakkaanya ne basalawo ku kye bateeka okubeera nga bakola. Bassebo ne bannyabo kiki njagala okugamba ebikolwa byo bassebo ne bannyabo abantu bye balaba bwe binaabanga tebisikiriza ebikolwa byo abantu bye balaba bwe binaabanga bimalamu amaanyi kigenda kuba kiswaza. N'olw'ensonga eyo olunaku olwaleero nga tuwerekera muganda waffe njagala kubakubiriza mwe mwenna abawuliriza omuzindaalo guno nti gwe kikukakatako kukyusa ebikolwa byo
balirwana abo osanga abantu ng'alina muliraanwa we naye nga bw'aba alima era nga nakati ekiri mu kubalwanaganya nga n'abamu mwazze wano fuuti emu eri mu kubalwanaganya lwaki kubanga ono bw'aba ne muliraanwa we ayagala alime ng'akokota ettaka lya muliraanwa eryo ettaka ly'okokota njagala kukakasa togenda genda nalyo omwami ono gwe mulaba wano olwaliwo gwe tugenda okuziika ayinza okubanga naye alina bye yali ayagala essaawa eno tewali na kimu kyasobola agenda nakyo gwe ng'okyalwanagana ne banno gwe ng'okyatema oyekyagala okutemagana ne balirwana bo gwe nga ku kyalo olina entalo mpitirivu ng'oli mu kulowooza nti ettaka ogenda kugenda nalyo nkusaasidde tolina kyogenda genda nakyo kikyenjagala okujjukiza nga tonnayagala kubeera ng'olwanagana n'abantu fuba okulaba ng'otondawo enkolagana n'abantu kubanga bw'omala okutondawo enkolagana n'abantu abantu bagenda okusigalawo gwe ng'ogenza obanze nga ngeze n'olw'ensonga eyo mwemwe n'abampuliriza si nsonga oli musajja mukadde okootakoota si nsonga olw'okukula amannyo gagenze gawanguka njagala kutegeeza nti tolina kyogenda genda nakyo era y'ensonga lwaki olaba amannyo tegava gavaamu kitegeeza nti oba nago gavuddemu okyali ku nsi ke kabonero akakulaga nti tolina kyogenda nakyo obanga tolina kyogenda nakyo naye nga ennaku zino ebikolwa byo abantu we bakutunuulira bali mu kwewuunya njagala kutegeeza ssebo n'ennyabo ekiseera kyo kijja kigenda kusanga otya abantu bagenda kwogera ki ku mulambo gwo oyinza okuba bootulugunyiza bangi n'abalala mulowooza nti ekisobola okuba abaayo omuzindaalo gukyankalana bwe gunaaba gukyankalanye nga nguvaako abamu tulowooza nti amaanyi ge tulina ge tusobola okukozesa nti osobola okugatta abasajja 5 n'obakuba n'abalala tulinayo ebikolwa bye tulowooza okukola nti olaba ng'ono akulemeredde ng'olowooza nti ojja kugenda ewazikudde zitya bakutaase ne bw'onooba ogenzewa ne bw'onooba okoze otya ekiseera kyo naawe kijja kutuuka njagala kusomera ekigambo kino manye omusajja omu akayimba kano nange nakawuliranga mu buto nga bakayimba nga bagamba nti komawologe kasumaali komawologe kaakati olumu nempulira sitole yako nange simanyi oba ntuufu omuntu omu n'atunyumiza bwati nti kasumaali yali musajja ku kyalo kasumaali oyo ng'aloga nnyo abantu yasooka n'aloga asooka nga naawe bw'oyinza okubanga bw'okola ku kyalo ky'ewammwe n'aloga ow'okubiri teyakomako oyo n'aloga ow'okusatu n'aloga ow'okuna n'aloga n'ow'okutano obubanga gwe kasumaali njagala kutegeeza mbu bwe yatuuka ku w'omukaaga teyamuleka kati ne bayiiya akayimba nga kagamba ti komawologe kasumaali komawologe watta 5 ow'omukaaga ye yakunona oyinza okuba naawe olina b'otulugunyiza ku kyalo ky'ewammwe njagala kutegeeza naawe wali wakunona ekyo kitegeeza ki nti naawe ogenda kaakati ng'okyayagala abantu abalala babasimira entaana babaziike neyo waliwo abagenda ogisima ekiseera ekyo nga tekinnatuuka njagala kubategeeza nti ebikolwa byo byokola ebitasaanira kino kyekiseera ky'ekyokukyuka nga tuli mu kuwerekera muganda waffe naawe ogambe nti nange katonda yantaasa kubanga nakyuka abantu abalala tulowooza nti bw'obanga oli ku kyalo abamu twafuuka nnume za ku kitundu nga gwe buli mukazi ali ku kitundu oteekwa okulowooza nti oteekwa okugenda naye yagala kutegeeza ensi tekungulwa abo bonna togenda kugenda nabo naye kino kyekiseera kyo ekyokufumitiriza n'okulowooza okyuke odde eri katonda basebo ne bannyabo ebigambo ebisingako awo biyinza okuba nga tebiriyo naye ndi mu kulowooza mwe mwenna muwulidde katonda baayogedde nammwe kino kyekiseera kyo ekyokukyuka okudda eri katonda njagala kugamba nti mukama abawo omukisa naye katwebaze basebo ne bannyabo ate era bongere okutubuulira kiki ekiddako katonda kisaffe omwana n'omwoyo omutukuvu tukweyanzizza kubanga ne mu kiseera kino bano be bantu bewasazeewo okuwulira ebigambo bino abeetaaga okulongoosa ebikolwa byaffe abeetaaga okukola ezettabaaza ate tugireke eyakira abantu n'olw'ensonga eyo abasajja n'abakazi abawulidde ebigambo bino nsabye oyogere n'emitima gyabwe basobole okukyuka ate era basobole okudda eri katonda olwo nno mukama erinnya lyo linayongera okubeera nga ligulumizibwa ate era n'okuweebwa ekitiibwa tukweyanzizza era nsabye nga nkwebaza okuyita mu linnya erisinga amannya erya mukama waffe Yesu Kristo amiina.
omwami Pascal Mbangukira ko n'abazzukulu be naye ng'ebigambo bye bantumye byonna nga byakwebaza abantu abo waggulu batuuse okwebaza okwenjawulo batuuse okwebaza kubawulidde amawulire ng'omugenzi yakawulira obulamu bw'ensi eno ne musaasaanya amawulire ku masimu ne muteekako sente zammwe ne musobola okuwunyisa amawulire ag'okufa kwa mukulu Ngabo Patrick. Timwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Beebazizza abantu bonna abatodde ebyokulya kuba abateekateeka abatodde emmere abaleese enku ab'amazzi obwedda mutakabana tibannange mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo era babasabye nti bwe tuva emagombe bannange bye mwateeseteese bye mubawadde temubireka tukomewo tubirye bassebo ne bannyabo kuno nga sinagenda kukwebaza okwenjawulo bwatyo kuno yavaako n'asenguka n'agenda mu kirangira ekambugu bwe yava ekirangira ekambugu yagenda n'agenda saidi ye Lwamata gyawangaalidde nga musuubuzi era abadde n'edduuka lye nga yeekolera gije ebiseera ebyo nga bwe nagendayo nga musajja asuubula era ng'asuubula nga mulwadde eddala ali wansi ab'amanda nga bajja nga abawa ssente ng'asitookinga amanda ge so abadde musuubuzi era wafiiridde nga musuubuzi mpozi nabagambyeko nti nga mwenda yakola basipate ekyali ekyewuunyisa kubanga be yali nabo yabagamba simanyi oba omwaka ogujja n'abeerawo afiiridde mu LC gye bayita Butoya LC1 Lwamata. Bakungubazi bannange sebo chief mikwano gyange ab'Ekiryokya Kalangalo ne Mutyana disitulikiti okutwaliza awamu ne bannaffe abavudde Lwamata Kiboga bagamba nti kitalo nnyo banyabo ne bassebo nze Matrida n'amawejje Nyanzi zo w'abakyala mu Gobani ery'e Kalangalo ate era ndi mwogezi w'abakyala ku disitulikiti e Butyana ate nze muyambi wa Honorable Minister Judith Nabakooba. Honorable Minister yandibadde wano naye olwaleero byasobodde okumukwata nti enjega zibadde nnyingi nnyo mu disitulikiti yaffe ey'e Butyana. Olwaleero tufiiriddwa disitulikiti yonna nga tuweza abantu 25 abantu benzeeko era nsooka okwetonda nga famire oba olyawo nga nze ow'abakyala nze nandibadde wano nva maanyi kubanga eyo emaanyi nva kuziikayo abantu babadde basatu balamba so njagala okubasaba nti neetonda olw'akaseera kano ate era ngenda kweyongerayo era ngenda fululu kubanga era naye wali okuziika naye twebaza muzeeyi olw'obulamu bwe n'emirimu gyatukoledde kubanga lwaki mbagamba nti tumwebaza baana ba muzeeyi nasooka kumanya Peter Kyagera ali e Japan kubanga oyo ate mukwano gwaffe nnyo so n'olwekyo omuntu ng'oyo bw'aba yazaala abaana ate abaana ne babeera ab'omugaso tumwebaza olw'okubanga nti ayina ettofaali ddene lyalese eggwanga lyaffe Uganda. Tusaasira famire abatuuze olw'okuviirwako muzeeyi waffe
njagala n'okwebaza abakungubazi kubanga obudde tebubadde bwangu enkuba obwedde etonnya bwekya bwetonnya bwekya so mbebaza kinondo kye mulaze omukwano ogw'ekika ekyawaggulu nsaba omukama katonda omwoyo gw'omugenzi amuwummuze mirembe taata waffe ate ne famire nsaba mukama katonda abagumye mama Mityana wali era abekiryokya saawa yonna tugenda kujja okuba nga tusobola okwogeramu ebyaffe ng'abawaka. Tweyanziza Honorable Minister olw'obubaka obwo bw'otuwadde. Mu kaseera kano nja kusaba chairman mukulu ngabo gy'abadde omugenzi gy'abadde abeeko by'atugamba. Kitalo nnyo bakungubazi bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala. Patrick Ngabo sijja mwogerako bingi nnyo, naye nja mwogerako ng'omusajja abadde omukozi alafubana ennyo okuva lwe twatandika okuba naye, nga musajja mukozi atali muyaaye wabula neekolera gyange omupatikanye ennyo naddala ng'ayagala nnyo abaana be n'abaana okusoma, era yapatikana nnyo n'akola nnyo ng'alima ewaffe yajjanga omusajja omulimi wa taaba n'akola nnyo mu kulima taaba omwo, naye ng'atugamba nina abaana bange era abaana be nga Godi n'omulala oyo gwe boogeddeko ali e Japaani bajjanga ne bamuyambako ku mirimu. Abadde musajja mutuuze mulungi akolagana ne banne, era bwe ŋŋamba abavudde mu disitulikiti y'Ekiboga wano abali okumpi kati abatatawaniseko bawanike ku mikono, muyinza obalaba nti ddala mutuufu omusajja alina abamuwerekedde, muwanike ku mikono. Abalala batawaniseeko bali eyo. Kale bannange nsaba bakadde bange, abaana musigale nga mukolagana n'abantu nga Ngabo bw'abadde. Bwe kityo kitalo nnyo, kitalo ddala, era tusaaliddwa nnyo okuviibwako munnaffe oyo alwalidde ebbanga. Olumbe lumunyize ebbanga, naye Mukama n'amujjulula mu bulamu bw'ensi. Bwe tutyo tusaba kimu, Mukama kumulamuza kisa. Amannya Katende James, chairperson atwala ekyalo kya Butooyo, munnaffe gwabadde awangaalira, gutusinze nnyo, twakuumye bubi. Tweyanza chairman olw'ebigambo ebyo. Omugenzi abadde muntu w'abantu, bandibadde tebazze eno senga abadde muntu nga si muntu w'abantu, bandigambye oyo tumuwonye, naye olaba batindiza olugendo kujja eno bamuwerekereko, ekitegeeza Ngabo abadde muntu w'abantu. Akaseera kano nja kusaba aba funeral right bateeketeeke omugenzi ne rooti ze tuleese tulabe ekiddirira. Yes,
Muiteri. Wano wa Kwagala kwebaza Katonda abakozesezza okubeera nga mujja nate okwerekera omugenzi bebaza nnyo kama batuweera omukisa nange mukimanyi nti omubiri enkomero yawo okugenda mutaka era nga gwe gwajja bayibuli etugamba omubuulizi essula 12 n'olunyiriri lw'omusanvu awo wetugenda kujja omulamwa era okutegeeza okukwatagana n'ettaka ab'enganda nga bakutte ekimuli wadde nga tubadde tugenda kukozesa ettaka tukimanyi bulungi nti era azeeyo mu ttaka nga bwe yakola ki nga bwe yajja basebo ne bannyabo bayibuli etugamba omubuulizi essula 12 bino fuufu nedda mu ttaka nga bwe yali osibulamu tugenda maaso n'okuziika era nga kwagala kumaliriza era nga tusabira namwenna abatugoberedde ne mutulinnyira mu musaayi yongera nate okubalamusaako n'okubeebaza byonna emutukoledde yongera nate okweyanjula atandade bulungi nooza neetegereze bampita chifu Pasco bangukira nerya chifu nditaddeko kubanga eyo taito Katonda nayo yaginyongerako kakati mu kiti kino nyimiridde nga ngenda okubalaga omusika nsooka okwebaza baganda bange ne bannyinaze olw'enkolagana ennungi n'obwesige bwe banteekamu kutya kitange akola eddaame lye n'abankwasa okubakulembera. Twazaalibwa abaana 7
abawala 2 abalenzi nga tuli 5 naye kampegaano abalenzi 2 batufuddemu tusigadde abaana 4 bwojjako 2 tusigala 5 ekitegeeza nti abawala era bakyali 2 abalenzi tusigadde 3 nasaagisizza mukulu wange ne mugamba nti ndowooza gwejja okugoberera kubanga gwe otusinga obukulu naye luno lwesalirawo obwesalizi nga lukoze eki nga lukigenderedde kale nno okubeebaza si kintu kyakusaaga kubanga okunteekamu obwesige ne tuba nti emyaka gye mbakuumye giwerera ddala 30 ndowooza kuva mu 83 awo obalamu giwerera ddala ndowooza igenda mu myaka 40 nga tetuneneŋŋanangako tetuyombangako saate oluusi nga famire ezimu oziwulira bwe zisigala ne ziryaŋŋana ne bwe ziba ziyina katono n'owulira nga zaagala okukattiŋŋanirako so ekyo nkyebaza baganda bange kubanga tussa kimu bawe ekyokulabirako nti mwannyinaze yasanze nze maze okumalirira nga nsazeewo muganda wange ono muziika ekiryokya kuba ekiryokya nange nagulayo ettaka obutuuze ninayo bw'amaanyi naye mwannyinaze bwe yazze naŋŋamba nti aa omuntu yalaama kumuziika namaseenene twasizza kimu nga nkuyege era ne tukyusa obugufu ne tubuza ekiryokya kakati musaawa eno gyenjogereramu era tusizza kimu ng'enkuyege omusika ne tubategeeza nti omusika taliiwo ali Japan kampigaano bw'ali bazze tujja kumubanja naye bakisoboka basobola okumuwa essaala eyo gyali kubanga essaala tegaana kubuuka mikka ejja kumutuukako bwe butyo obubaka obwange bwe buyimiridde mwebale nnyo mwebalire ddala musika yekyagera Peterson.